Muhammad Sseggirinya gye buvuddeko yakyaddeko ku kitebe kya National Unity Platform okulaba omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu kw'oteeka David Louis Rubongoya Secretary General w'ekibiina kino nga ensonga entuufu evaayo kitegeeza nti Sseggirinya yabadde afunye oluvuuvuumo ng'ekifo kye bwe kigenda ottwalibwa abadde munnamateeka w'ekibiina kya DP amanyiddwa nga Luyimbazi Nalukoola. Kampala TV 256 Boyina eyasalawo kubanga amawulire gy'agafuna no Kampala 256 awakola okusalawo okutuufu. Atannaba kubanga osubscribinga nja kukujjukiza okusubscribinga okone kadaawo kano kajja bakakuwa notification singa wabeerayo eggulire lyonna lye tutaddeyo. Commentinga ku mulamwa gwe tutaddeyo kirungi nnyo olw'ensonga nti tumanya endowooza yo ate era okusharinga n'okulayikinga nakyo kikulu nnyo. Muhammad Sseggirinya ono nga ye mubaka wa Kawempe North amaze ebbanga ddene ng'obulwadde bumugoya oluvannyuma lw'okukwatibwa nga ku misango egyali gyekuusa ku kutemula abantu sayidi z'e Masaka. Ojja kujjukira nti Muhammad Sseggirinya yakwatibwa n'omubaka wa Makindye Allan Ssewanyana ne batwalibwa mu kkomera kyokka oluvannyuma kkooti yabawa okweyimirira ne basobola okuba nga bava bweru. Okuva olwo Muhammad Sseggirinya okuva mu ddwaliro yatandika okufuna obulwadde era azaalabwako nga skin ye ezze ekyuka era nga gye buvuddeko omwami ono yavaayo n'ategeeza nga bwe yaliisibwa obutwa. Kati kino nno kigootaanyizza nnyo emirimu mu constituency ye eya Kawempe era ojja kujjukira n'erimu ku ddwaliro eryali wansi wa pulojekiti ze yatandika okuba nga lyasaanawo. Ezimu ku pulojekiti omwali Sage Box eno nno nga yali agitandikidde abakyala naddala abakola mu butale okubeera nga bafissaawoko ku nsimbi okuba nga beeterekera nayo yasaanawo oluvannyuma lw'okugootaanyizibwa obulwadde. Kati bangi ku bantu bazze bagamba nti Muhammad Sseggirinya obugonvu bwe tasobodde kuweereza Kawempe nga bwe baali bamusuubira. Bangi ku bo bazze nga basaba obukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform okubeera nga Sseggirinya bumuwa omukisa ogwokubiri okukulembera ekitundu kya Kawempe North. Ate abalala ne bavaayo ne bategeeza nga ekibiina kya National Unity Platform bwe kyandironze omuntu omulala alina embavu kuba kimaze okutegeereka nti Sseggirinya obulamu bwe buyinza obutatereera. Kyokka abalala ne bavaayo ne bategeeza nti okwandibadde ng'okusasula Sseggirinya okubeererawo struggle kwandibadde kumwongera kifo okukulembera Kawempe North naddala ekisanja ekyo ekijja. Kati nno amawulire gaavaayo ne gategeeza nti abadde munnamateeka w'ekibiina kya DP Luyimbazi Nalukoola ate ng'ono era awannye amagezi ku kakiiko ka bannamawulire akawuja yavaayo n'ategeeza nga bw'agenda okwegatta ku kibiina kya National Unity Platform era nga mukakafu nti ekibiina kijja kumuwa kaadi. Luyimbazi ono azaalibwa sayidi za wali e Kawempe era ng'ono amanyiddwa nnyo wabula nga ku mikutu egy'enjawulo azaalabwako nga agezaako okudifendinga ekibiina kya National Unity Platform eri ebyo byonna ebibeera bikyogerwako era alabiddwako nnyo ng'avumirira enkola eyaliko lopu mu Parliament y'eggwanga Uganda Mathias Mpuuga mwayise n'amateeka aganyigiriza naddala oludda oluvuganya Luyimbazi Nalukoola alabiddwako nnyo ng'agavumirira. Kati kino nno kye kyasitula Muhammad Sseggirinya okuvaayo n'agenda ku kitebe kya National Unity Platform okulaba ngeri ki gy'ayinza okusinkanamu obukulembeze buno okumuddiza kaadi ye okusobola okuba ng'avuganya naddala ku kalulu akajja ak'omwaka 2026. Ku kitebe yakyaddeyo ng'ali ne maama we okulaba mbeera ki n'okwogeramu n'obukulembeze bw'ekibiina kino era ebimu ku bigambo omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yategeeza nti muganda waffe agenda awona era awa essuubi tumusabire atereerere ddala. Ojja kujjukira nti ne Kawempe South ekibiina kya National Unity Platform kyamaze okusalawo Alex Waiswa Mufumbira ono nno nga yamyuka omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform Joel Ssenyonyi
okuba ng'agenda kuddira Kazibwe Bashir Mbazira mu bigere. Kampala TV 256 nja kujjukiza n'abakuba okusubscribinga, likinga ate era no commentinga. Kankwagaliza olunaku olulungi, siba bulungi, weeraba.